Sprint Championship nga twagikutula ku main events era ng'erwaningibwa events ziri 4 ng'abavuzi balwanirira point 40 emitoto era nga bwe twogerera olwaleero tugenda kubeera ne event yaffe esembayo gye tuyita champion sprint abamu gye bakazaako the boxing day sprint. Boxing day sprint eno erina pedigree nene kumala emyaka kumpi nga 12 era nga club yasooka okugyorganizinga era yali egivuga emyaka nga5 egyasooka yali MPU Motorsport Club era nga ne ku luno tuli basanyufu okuba nti promoter yakwataganye ne club eyo yemu okulaba nti tusobola okutuukiriza omulamwa n'ekinyusi kya champion sprint. Mpozi era okubabuulirako nti omuzannyo gwaffe gutambulira ku safety. Twagala abawagizi baffe bonna abagenda okujja okulaba omuzannyo guno babe nga bazze nga balamu ate era baddeyo eka nga balamu nga tekuliika kutuseeko magulu oba mikono oba sina kindi bulamu bwe nga butwaliddwa. Ekitegeeza tugenda kubeera bagumu nnyo ku kigambo kya safety. Bafans ku boxing day tubasuubira okuba nga bazze mu bungi naye era nga bwe muwulidde abakuumi b'eddembe okuva mu Uganda Police n'okuva mu UPDF batukakasizza nti bo bali ready era namba zonna ze twetaaga okulaba nti tukuuma obutebenkevu n'ebyokwerinda mu kifo kino bo bamaze okukisalawo nti kijja kubeerawo era ffe tukirindiridde. Tujja kugattako FMU edeployinze aba safety okuva mu federation aba safety 50 nabo okweyongerako okubifinga ku safety eyo kubanga ekintu ekyo tugenda kukifaako nnyo naye ng'ogyeko ne safety eya wano ku kifo bwe tugenda okubeera ffe tukwatagana nnyo n'ekigambo kya safety road safety ku nguudo nti faani bw'oba ovudde e Kampala n'ojja wano oba ovudde Mukono oba ovudde Luweero oba ovudde Entebbe wherever mu ggwanga wonna wona oba ovudde okujja wano twagala ovuge ku luguudo olwo ojja otuuke wano ng'oli mulamu ate era oddeyo ewuwo abantu bwe bakulabe mu festive season ng'oli mulamu. N'olwekyo tubagamba nti road safety week twagironkinze minisita Ekyeru yagironkinze nga tutambulira ku mulamwa stay aware stay alive. Kiba kitegeeza nti twagala buli muntu ajja okulaba emmotoka z'empaka genda ng'okimanyi nti ekkubo lino likozesebwa abantu ab'enjawulo bangi. Eno festive season mubaamu abantu abatamiivu mubaamu n'abagwi b'eddalu bajja okucelebrating. So kiba kitegeeza nti gwe omuntu avuga ku kkubo olina okufaayo n'oba nti olaba ekigenda mu maaso ku kkubo lyo naawe kennyini obwongo bwo tebuli intoxicated buli butebenkevu bulungi nnyo tebulimu bitamiiza ate osobole okutambula bulungi nnyo ng'ofa ku bantu abalala batambulira ku makubo n'abagafulumirako. Poliisi yatuwadde statistics ezeewuunyisa mu Kampala Metropolitan. Abantu 1,925 be bafiiridde ku nguudo mu Kampala Metropolitan. Kati olwo eggwanga lyonna olowooza kyenkana ki? Okuva January bwe yatandika paka ku December kitegeeza abantu kumpi 120 be bafiira ku nguudo zaffe mu Kampala mwokka buli lunaku. Ate bayogedde ku luguudo lwaffe olw'Eggayaaza wakati wa Kyebando n'Eggayaaza Northern Bypass Entebbe Road byebifo ebisinga okufiiramu abantu. So tubagamba mwenna bafans abajja ffe abavuzi baffe ekintu kya road safety bakitegeera naye bafans nga tukozesa abamemba ba media bafans we are reaching out to you mwefeeko nnyo okulaba nti bwe mujja mu muzannyo guno mwefaako okulaba nti tetutta abantu oba tetumenya amagulu g'abantu ate naffe ffennyini abavuga emmotoka zaffe tusigala nga tuli balamu. Ebyo byonna tubibasabye era nga tubasuubira okujja wano bulungi okunywera omuzannyo gwaffe. We are happy to be here with you as partners in the way of promoting sport by providing security together with our brothers from other security agencies. I was getting worried because I was not seeing police
because they are always the lead agents wherever we are operating. But now I'm happy that the RPC is here. Ours is to provide security, and this is not the first time we've been here. Last time we were here, we were successful, and we hope even this time around we shall succeed. I have only two concerns from the management. What are the do's and the don'ts? I think you pass them to the RPC. We shall get them from him before the day. Then, as you're all aware, there are so many people here in Uganda with private firearms, and we shall have come here to provide security, and I don't think it would be in order to have a security detail inside another security detail. I hope we'll contact counterterrorism to take that part. Otherwise, we shall be here and we are ready. I moved with the commander who will supervise the troops that day. Major MWESUNGE. What is MWESUNGE? Yeah, he'll be the one to supervise the troops that day. And I think I will be here myself. I came with our PRO, Major Kabona. And that man is in charge of the departure to Sukuma. I think that's where they released the forces from. And the Lieutenant Kalamaga is our intelligence officer. They will all be here to make sure everything is smooth. But before I finish, there is something I want to pass on to management. When you invite us to provide security, don't peg it to your budget. You say we have 1 million to give these people as an allowance, so give us 20 soldiers. Security is determined by numbers of the participants that day. So in the future, when I'm still around, don't talk about budget. Tell us what you want us to do, how many people you expect. Because you cannot invite 10,000 people and then ask me to give you 10 soldiers because you have small money. Money has nothing to do with security. You cannot. Ours is to provide security. Whether there is money or not, don't peg it on the budget. Thank you. Police officers, we're informed of this event, so we'll join you. The reason as well we come here is to have assessment, security assessment, and then put all the necessary measures that will enable the event to be conducted in a peaceful atmosphere. We are going to deploy, we're going to handle matters of security jointly. All the security agencies will be involved. And of course, we shall work with the organizers to ensure that there are no gaps. So in brief, I want to assure you that security is going to be in place, a detailed one as usual, to ensure that no disruption whatsoever happens. The rest, we shall keep in touch as we are preparing towards the event. I want to thank you all. Twagulawo preparations zali emabega eyo naye nga program yaffe etandika n'okugulawo entries office yaffe gye zibadde ebigogo twagulawo ng'ennaku z'omwezi 5 naye nga mu program yaffe twali twetaaga emotoka 50 zezijja okutusobozesa okutambulira mu budde bwaffe naye nga ku lunaku olwo kuliko ate n'omukolo gwa Piki nagwo gwe guli nagwo gugenda kubeerako ne programu yagwo naye nga programu ebeera nga esingira ddala obukulu ebeera eya sprint championship kubanga Piki zijja kubeerako naye nga zigenda kusanyusa bantu so programu yaffe naye tusuubira ku lunaku olw'omukaaga luno gyetugenda okugulawo entries ekyomukisa kyetulina nti entries zasobye mwezi 50 zetwagala naye twagaddewo okubeera nti twagala buli omu abeere nga agenda kuvuga ate ne runs zalina okukola nazo zibeere nga ziggwayo so eyo ye ntegeka yaffe ku lunaku olw'21
mukaaga tugenda kukeera ku makya n'abavuzi b'eppikipiki bagenda okusooka ku track bajja kutandika ku ssaawa 3 tusuubira ku ssaawa 5 bajja kubeera nga bamaze bavudde ku track ero ezo essaawa 5 nze tusuubira okubeera nti emmotoka esooka ejja kubeera eri ku layini okubeera nti esimbula lwani yayo esooka tujja kukeerera ku ssaawa ezo abapikipiki bajja kuba bavuga ng'eno emmotoka bwe zikeberebwa naye zigenda kukeberebwa wano mu arena service park aweri so programu yaffe bwejja okutambula tugenda kubeera ne runs 2 zijja okukauntinga ku championship runs zino zigenda kumenyebwamu mu ngeri bweti nti emmotoka omuntu ajja kuvuga run gy'anaaba avuze ku lane A oba lane B so lane A gye tujja okubalanga run 1 lane B ebeere run 2 kati obudde bwe tunaabeera butusobozeseza nga tusobodde okumala runs ezo amaanyi twataddewo run eyokusatu naye ngaeyo egenda kuva mu bantu 10 top 10 aba results abanaabeera bakoze time ennungi bebajja okukolamu zijja kubeera players 5 zezijja okuvuga run eyokusatu so programu yaffe bwetyo bwejja okutambula koze ekirala kyetukubiriza bafaani baffe kwe kubeera nti bakkiriza ebiragiro ebinaabeera bibaweereddwa bafans baffe so abiri ba safety marshals baffe kubanga twakoze track eno bafaani bonna tubakuumire ku saidi emu kubanga last time twabakkiriza okuddako saidi ne saidi olw'okuba nti twali tukozesa n'ekisaawe ekya chorus naye ku luno tetunnaamu kisaawe kya chorus emmotoka zonna zigenda kubeera mu traka yaffe eri emu so twasazeewo bafaani bonna tubakuumire saidi emu kyetuba tubakunga okubeera nti bakkiriza ebiragiro byabo bye tunaabeera tutaddewo okubatangira okusalasala mu track ekirala championship eno egenda kubeera nga ewakanyizibwako aba two-wheel drive ne CRC championship so sagala bantu bagambe nti ngoteriiko bavuganya abavuganya kwe bali ku championship eyo so ebyo byebimu ku bitonotono byenantamegwa wa sipulinti olunaku olusembayo luno kyentunuulidde manyi bya motorsport essanyu lyange kumuwangula ate naye essanyu lye kumuwangula naye nga eryange nja kumuwangula lwaki nsabye nantamagwa wa 223 nga bwensuubiramu obuzito ndabe yansalansawo yankuba butuufu nsuubira nti ngenda kulwana naye gwentunuulidde ennyo n'abalala bayinza okuba nabo batunuulidde nze naye nze gwentunuulidde okusinga yona nze seemu katono sikakugamba ndiki naye nze ebbanga lyonna nvuga ku ttaka yensinga okutegeera kolansi namulaba wano ku ssekukulu ewedde manyi ndi wano ku ttaka nditegeera nnyo